Ŋŋenda kugamba omusirikale ebigambo ebyo, mmuwe n'akatambi kange aka odiyo ke nakwata. Lindako Jacob, nga tonnaba kuntwala wa musirikale. Ekirungi wali owulira, wali tofudde. Gwe wali owulira ng'ozzizza akatambi emabega, wampulira Namata njogera ki? Si nze omu ku bakukaabira. Nakukwata mu nnaku ne nkukaabira. Rina ng'ali wali abuutikise, yenna yenna akusemba ogende nze baali bagenda nakusuula mu kinnya. Nze ne ŋŋamba okusuula omulambo gwa munnammwe mu kinnya gugende nga gwonna gwekwagula kwagula, artist mmuteeke mu mwala. Agende bulungi, otuuke bulungi emagombe, saayina buzibu. Bw'oba tewalina buzibu lwaki tewagamba abantu nti nafa? Lwaki mwalinda paka poliisi okuzuula? Nze kuba Namata nali muli ŋŋamba oba gy'oli oba omuzimu gunaaloosa maama kwegamba naye Jacob simanyi obutuufu bw'ensonga kubanga mwali mu lukwe olunzita ng'ekyo kye mubala. Ago ge mazima. So osobola okugenda n'ogamba maama kye nkugambye, oba osobola okugenda n'oyogera ggwe ebibyo by'oyagadde by'ogambye nti ndi mulamu. Essaawa yonna omusirikale ye ajja kujja w'oli, ajja kukwesangira, then ebinaddako katulabe anaabeera emabega w'emitayimbwa, oba nze oba ggwe. Ate ennaku zino okusaaga nina kutono nnyo, so bye njogera wandibitutte ng'ekikulu n'otankaluubiriza. Kati oyagala nkole ki ku byonna? Njagala ogende weetondere maama okumulimba, omugambe nti amazima toli lubuto. Bw'amala okukkiriza okwatemu ebibyo oveewo omulekere emirembe, kye njagala. Ekyo simanyi. Woba kyoyagala simanyi. Nja kuba nkugamba. Oyagala kufuna budde kwerowoozaamu? Ekintu si kyekyokumala gapapira.